Eviva de magere mbikutu sako bisha kashevya sivirunji. Ona ribonsele kovita hami oko sako bad black aleso vjulizi kumusaji ya luasa. Abin ganta na hika tuveo tumulare. Aori kufiki exclusive ne Wonder Boy UG YouTube channel ziribiri ya zikutu saka mori ya gaba gaka guwa umubulika. Nyomero kegwanga Uganda. Kolanga ko story yona yona ekwatagana kumwana mwalo no Brisha Cash nzenga vike exclusive nayo na kolalero andabyenga mwetaga mbakolere story ya Brisha Cash. Brisha Cash ebimwogerwa ko ne Prince Jacko na kole group Prince Jacko yarabiseko ku interview omukulu Alan Cruz ngera atotola nti yeke muletera duke mulete saba saba wallahi awalayirira tasobola kuta mwana mwala Brisha era Brisha yavaye mabega kao natandika ekintu atyayagala okubanga bakola bone Prince Jacka mungeri ya kapo angawe tulaba muna ane Derrick kati ne Brisha Cash ye form ji agena masu nukubanga achiretiram babu uzizabi inji nyonyo Prince Jacka ne Prince Jacka ya katirizanga gamba atechusoboka kuwanga yerekeleza Brisha anti atoba nebubo salo msaigwe tasobola kubanga alfuruma muntu mulalo kujako letters ezisobola kuforming erinya Brisha. Brisha jukira nti ngenda mukufunira ku exclusive interviews ye nyini atunyonyole butia bwebiri dala balina akabagata ne Jacka na kuwako exclusive interview ne Jacka era ngenda kubanga njikuletera sawa yo nendala nga Jacka kukakasa nti tebalina kabagata mu mukwano wabula musically ane talent wise biebiba gata. So, nsazewo mberenga nzija ne Brisha Cash. Mufuneko exclusive interview. Era wano kuwanda boy. Nevike exclusive mkugamba. Subscribing abambi bobera mupia. Ogenda kubofuna update. Si zona. Exclusive interview zona. Era Brisha Cash sawa yona. Atugenda kuba tumufuna mu exclusive interview. Mumpereze bibuzo mukomenti. Wanowe nyino na kuruwalero nzenso. Volo kubanga ambi soya Brisha Cash. Wabatu nude mu kamera. Era I think letuchaweza yonu na kubiri. Anga Brisha letuna baku mkule. Letera wanu exclusive interview. I think Brisha Cash nga muvudeko angenda kubanga njolekera. Honorable Nsereko onaku olweggulo yakoze okuchala eri muchala we wali eri ku ntebe rodi omuchala ono ne kizuka anti simu pya nnyo mu maso g'abantu era nga ye muchala amanyiddwa nga Queen Fatia. Queen Fatia ono twageze okukizuula n'okukinoonyerezaako nga mwana watu muyimbi yayimbako Honorable Nsereko yayagala serebu. Nolu yimba luru no. Kakati chenzizo kubanga nkutusa kako akatambi kolaba Bobby Wine yabadde asalidwa ko ali eri mu State House ye Magere eranga abayimbi bayitirivu nyobe nsobola kugenda maso ne nkumenyira ababadde yo FIFA maker yo mukubalabidwa mu State House ye Magere asako mukuru kabako mwabadde mukazi we kapo mwabadde mu Epass mwabadde mu Meribata mwabadde mu abayimbi banji nyonyo mu nsikinkaga neno abagenze mu lukungana oba meeting ne bamalayo esawa ezisukira dala munya kubanga bayingide meeting zabadde sawa 3 ezokumacha banamawulire we bagende dokutuka mu meeting yeno nga abakulu batandise dde okubanga abagenda mu meeting yabwe naye meeting teyakiriziddwa mba na mawulire era yakulungudde sawa 4 abayingidde sawa 3 ne bafuluma meeting esawa zabadde musanvu ez'omutuntu oluvannyuma kyategereka senti ba omukulu amanyiddwa nga Nubian Lee ye yabadde omutabaganya oba ye yagenze maso n'okubeeranga ategeka olukungaana luno kati zize enjuyi bbiri tulinawo tiimu Geno okosako ne tiimu Magere. Tiimu Magere abayimbi be ya udemba berenga bafuna obuyambi saidi zeyo kati no kavidi yako kolaba omukulu kabako yagende de maso n'okubeeranga atestinga stamina z'abayimbi bagamba nti ayimini baserebu bagamba nti oboli yao ye abasinga okubeeranga nina stamina awola bayabadde agezako okubeeranga agamba ani agenda kusigalanga ayimiride wakati iwe ane Rain yoyo abera akola comedy n'omusajja Maurana arakwa this time around yakikoze ne Rain era okukakana wazewo DJ nabegatako naye n'alemererwa nga kitufu
kabaka gamba nti inze munda balwa kwambala mpale nyimpi ndi fit era bwe kityo Rain naswala nagamba iyo sajago mpangude so neswahaba kasumba atumulabyeko mu meeting ena tenga tubadde tumulaba nyo mu meetings ezibere wa jeno salimu sare kati nenni na Rose na yetu agenze masuno kuwanga tumulaba wano wenyinyinyi mu state house ye magere nga basisinkanye omukulu honorable Kyagulanyi asentamu Nkujukiza munange subscribing akuvike exclusive YouTube channel ya Feyu boa subscribing ada kuanda boy thank you so much Akatambi akokola wake katambi kabinganta nga bamukuba tatu nalisimanyi nti tatu oyitambulumi owe kitalo bwe butyo banange binganta yagenze okubeeranga afuna tatu eyo yayise mu bulumi obwamaanyi nzo bulumi bwe mbadde sisuubiranga nako nabanenge naleta ka video kano akajenga ka bonus track nene ngamba nedda oluvannyuma ekifaananyi kyamaze ne kifuluma nga binganta amaze okubeeranga akubwa tatu eno wallahi ya mungu nze vike exclusive wamwe sika akwagala masa pega wano Uganda tonkuba tatunga mpita mbula mbwe buti Aho neda nenga anzikiriza soken kujukize nti we are proud sponsored by Baron and Sons banono ngabasa yangi bakireka Kamuli Road agobo yagala kuma kakube binyebwa obo yagala kuma kemberenge beku ategenda yoko abuterevo ja kubanga obawagide nabo bongera tufujirira omusimbi okusobola kubanga tukutusako a videos zaffe kale buterev obujulizi bwa Buddy Black abufulumyo nako lwalero goodi gude Buddy Black agwa kuba Afulumizo na kuluwa lero ebikankana erebitisa akumukulu obo mugagga Lwasa alazenti Lwasa yali ayagaddeko Buddy Black ono era Buddy Black naberanga amusaba millions 2 bwe yamusaba millions 2 Lwasa naberanga amudepostingirako omutitimbi gwa sente emitwalo 15 nga tekuliya dezijako era Buddy Black agenze maso nagamba Lwasa bwayongera okumutankula obujulizi obulala webuli nti yali amusabye kiro kiramba anete kyasoboka so omugagga Lwasa asirikiridde muko obujulizi buno webugenze maso nokubanga bujja jukira bino byonna abibadde biva ku katambi akafuluma ko omugagga Lwasa ne mugerageranya size ye narabye ne kapera kozebo ka comedy yao naye nganze wano wenkugamba nja kuwa update wonna ojetagira atera ogenda maso nokubanga ofuna sauce entufu vike exclusive ne Wonder Boy UG subscribing akoba mimba sabe usabi nandi fukamide ne era mu semugenda kunda ba buli yenalye yo okujja okwegulira kuma kubaka kati nze sindise sente zango olwa lero era kuma kakano kantuse konka funye okuva mbalo nandi sanze kireka Kamuli Road Nera nze natandika okwenogera sente n'olw'ensonga bakyala bannanga mwenna abali eyo muleke kukkiriza COVID batuulako njagala mugende musindike busindisi sente deliverance akuuma nga kakutuukako deliverance yaba Ronald Sands tulina ekika ky'emberenge oba CGC ezisiikibwamu popcorn popcorn oyo mulungi simanyi si nti buli popcorn abwatuka kati bali Ronald Sands twasatu tuli bakasumazi bafuna obuzibu okufuna ekika ky'emberenge ezisibwatuka obulungi kati popcorn oyo wali ku office abwatuka obulungi gwe kola order yo eyetaze emberenge ezo ne akuumako tujaba tubikutuusaako wona woli ne barunne misanize kireka bayiriza kuma akasika popcorn sika masanyalaze weyambisa matumanda gasigiri